Oyogola wa mkatambi, yeyewe ikakuta Museveni, tata Natasha, tata Muhozi. Awoyawada agenze ingalimu famu yeye chisozi, agenze okulaba kumteze, okuzira ambulako, elawe ye wanya nagamba lila sibi mkuzidu wa minga. Eze famu yeye limbitundu bie gomba, chisozi wakati wa gomba semba vule, awo famu nene nyo. Elali rasi hivi deo dalumuli magukozi ingalambule nsoloze. Okulaba, butia abana wakwasa ganyi emirimu wata veda. Bwe batyo, bana Uganda abamu. Omuline emu pi Ibrahimu semu yunganda. Ngapa gamba, ntiruwa lero, ngo omulimu wakukozi na asiba mfamu ye. Baga adama, janyu mideyo. Elani wagamba, singa watu wachikola. Nakkirizza nate Entebe ye gwanga. Kubanga emyaka jo, mbujimu ubi daka wero. Singa Akkirizza nate Entebe ye gwanga. N'agenda n'abeeranga mu nsoloze, n'asobola okulabirira abazzukulu be mwe banajja ekigulira magala eddiba, kubanga ensolo zino zisobola omulabirira ne zirabirira n'abaana n'abazzukulu baabwe. Enteze ziyina mbungi era nga ndoza kye kimu ku by'obugagga byenyumiririzaamu byayina. Ng'oggyeeko ebizimbe, kuba ebizimbe byo bingi naye tebyogerwa, ebisinga obungi biri mmannya g'abantu balala. Naye bagamba nti ebyobugagga bimanyikiddwa. Kyasinga okwenyumiririzaamu naye era kyanyumiza buli muntu z'ente ezo z'olaba. Nga si zezo zokka, ayina ente ebitundu eby'enjawulo. Ezo era z'olaba awo ntono ddala ku nte z'ayina. Ne bagamba nti singa waaki yakkiriza n'ata Entebe y'eggwanga n'agenda n'alabirirako ku nte ze, Bannayuganda n'abaleka ne balonda omukulembeze waabwe gwe beesiimidde asobola okubakulembera obulungi. Naye bagamba nti yawangulwa mu kalulu akawedde. Chokera ya kumpanya alabe nti asigala ku Entebe y'eggwanga. Kati abantu bangi nga beebuuza nti ku by'obugagga byafunye mu ggwanga Uganda, akyanoonya ki? Abamu bagamba nti yajja nga talina kyalina era ekyamuleeta waakiri kubaako kyafuna, naye amanye nti avudde mu mbeera gy'alimu yeekubyeko enfuufu. Era Bannayuganda ne bamwagala, naye abaddewo emyaka gyonna agenda myaka 40, naye atera okulaga nti akyagala okweyongeza. Abamu bagamba nti ogwo tegube mu lugube. Kyategeeza nti ng'oggyeeko ye, tasobola kufuna kulabayo omuntu mulala asobola kulembera ggwanga Uganda. Kati nno by'ebigambo bya Bannayuganda. Sooka olabeko wano nga omukulu akajjadde mu nte ze.